kubazo kubango kya tambula nafe program 5 kumeza kubukede tv tugobere de file ezo zitukoze ko mwaka 2017 nebitukiddwako era tongera kugoberera nendala oluvannyuma lw'okulaga file eziwerako kububibwa motoka nga bazibba bazisomosa ne bazitunda mu DR Congo polisi yasalawo okusaawa ekitongole ekirawuna ensalo ekyatuumibwa Border Monitoring Unit abamu ku baakwatibwa nabo baalonkoma Mugisha nti ye bossi gwe bakolera aji baamutwalanga ennaku z'omwezi abiri mwezi gwa munaana omwaka oguwedde nga yajjibwa wano Busega nga omu gwe yali akola naye kondakita we yennyini yali abeera n'abatemu abo nga wano waaliwo omulenzi gwe bayita Lutaya naye nga yali ddereeva nga be bamu ku baamuwa omulimu nga naye nga tamanyi bwe bagenda kukolaki kumutta kati okumanya mbu be baamuwa omulimu twamala bakwata naye nga baamujja wano nga bataddeko endagala ne bamuvugisa emmotoka paka Kibuga. Mu kumujja wano baamugamba ogenda kutwala basamize. Baamujja wano saawa 10 era abaalaba ku mmotoka baalaba ng'egenda ng'eriko endagala ne ffene waggulu. Neetambula neegenda namuŋŋoona neegenda era mu kunoonya twatuuka ku basirikale abamu nga batugamba emmotoka eyakatanda yayiseeko wano ng'erina abantu ne ffene waggulu ku mmotoka awo ne tuguma ne tulowooza oba mutaata waffe nyali. Abaami bano abatta mukulu wange be tuyinako kati tuyina basatu naye bwe bamala okumala wiiki namba ekibuga ku poliisi batandika okukonfesinga buli omu ayogera nze nakola kino ono yakola kino oliyi yakola kiri omwami gwe bayita Umaru Mwanje yagamba ye baamuyita okuva e Kampala mukodomi we Mugabi yamuyita okuva e Kampala n'amugamba waliwo akalimu ka 15,000 nti wabula bwe tutuuka wali ogenda genda osasula emmotoka saagala kutuuka ku stage kubanga waliwo omuntu bulijjo gwe nkozesa Mugabi yagamba waliwo omuntu bulijjo gwe nkozesa manja sente ze kati gwe ogenda osasula emmotoka eyo uveeyo n'oyo omwami kati ono gwe bayita Umaru Mwanje n'ajja ku stage yali ayambadde suuti bulungi ng'ali n'oyo omukyala gwe bayita Namiyingo Teopista era naye tumuyina waali n'ajja ne balamuza bbeeyi ne bamugamba tugenda Kambugu era ye oyo omulenzi atugamba nti baaba yali tamanyi Kambugu chairman wa stage n'amuyambako n'amugamba abeera Kambugu manyiyo saba sente bweziti n'amulamulira ne bakkiriziganya n'amukwasaako sente 12,000 baaba n'akwata 2 n'agireka ku stage n'akwata 10 n'agenda n'aliyiwamu amafuta mu mmotoka ne bagenda kakati atugamba nti wano nga tebannaba kugenda nga yakamala okusasula n'ono Mugabe yajja n'amugamba agwe mbadde ntya mmotoka ye teriiwo tugende ffenna so kati ne basimbula nga bagenze kukubagiza Kambugu kati ye omukazi n'atugamba nti twanoonya we tusobola okuyisiza obudde ne wabula ne tugula soda ku dduuka era edduuka eryo lyatuyambako nnyo kubanga baali bakyabajjukira nti baagulawo soda era ne information eyo twali tugiina mu bantu ne bagamba ne bagulawo soda ng'era omuntu agenda okubagiza ne bagulawo soda ne bamutwala kati bo bwe baali boogera bagamba nti tetwandimuse naye twali twamututte dda ewa kkojja ng'ate ne maama alyawo tegeera nti nga ne bwe tuba tukoze tutya ajja kututegeera kubanga bwe yatuuka yanyumya nnyo ne ssenga ate n'amweyanjulira nga ayina abantu b'amanyi ne ssenga abamanyi nga tulina kumutta kakati mu kukomawo omusajja agamba we basangira ono owookuna era naye tumulina bwe bamusangira ye baamukubira essimu ne bakonekitinga nga babaze distance looza ne bamugamba tukusange mu kkoona kati baali basimbula nga obudde bugenda bukwatakwata ne bagamba baaba nti gundi wali tugenda sanga omuntu wali mu kkoona naye tumutwale tugenda naye Ekibuga
muntu wafe kati we batu ka bali bagenda mutu kakoba abana mukuba mwetala nababuza yono gwe nkubiye mwetala ndi ye imirira kwoyo mukifote nyine we bali yali destination yabwe ne kati mukusiba bwati oli ayingire oni yali atudde mabega mugabe amwambaza omuguwa mu bulago kati oli bwe yaggula oluggi najja namukwata emikono nono eyali wano maaso ne bakwata ne bamutugira oku steering bagenda okumuggyawo ng'amaze okuzikira abamu ku bantu be twakulaga abaali bakwatiddwa baali batottola bwe babba mmotoka era emirundi egimu nga batta bannyinizo emirambo ne bagisuula mu ttale erinnya Mugisha lyavaayo nnyo wabula mu fayiro ya John Kawes n'engeri gye yattibwamu erinnya erivaayo nnyo lya Mugabe ono bamulumiriza okukulira ekibinja kino ekigambibwa okutemula n'okutta abavuzi b'emmotoka ab'enjawulo era nga kigambibwa nti alina n'emmundu gy'akozesa nga bino byonna baabijja ku ebyo ebyattottola abo abaakwatibwa mu kiwendo kino Mugabe banne be bamutugamba abo be baali naye mu kutta zeeyi waffe be bamwogerera ku poliisi nkubaffe twali tetulina gwe tumanyi abeerala Kibogo yalinayo n'amaka oluvannyuma lwapoliisi okutondawo ekitongole ekirawuna ensalo ekya Border Monitoring Unit ng'ekyo yakitondawo mwaka guno emmotoka eziwerako bazikwatidde mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ne mu DR Congo era ne bazikomyawo mu Uganda aba flying squad nga baliwa munabe byokwerinda bakutte abasajja bana n'omukyalo omu abagambibwa okubeera mu bibinja by'abamotoka mu Kampala ne bazitema mu sipeyolo ne batandika okuzitunda mu bitundutundu bano kwatibwa kiddidde okubba motoka mu kika gye Namasuba mu parking emu gye babasanze nayo saako ne namba plate abiri abenkukozesa emmotoka takisi era abajja ne bankwata ne basiba omumwa kuno motoka ne bakitwala abagisanga ng'emotoka yagize agijeko emipiira ne radio ne sport brims abakwatiddwa kuliko Sara Nalweiso, Ekwalu Mike ngono yasikali wa parking, Edward Muonge ne Ibla Semana ngono yasangiddwa n'emmotoka emu mu maka agamu e Kawempe. Oluvannyuma bayingiziddwa mu ofiisi ya RPC wa Kampala South Hajisilaje Bakaleke, ng'eno ewabadde namba puleti ez'enjawulo ssaako obumwa bwe bakozesa okukyusa namba zino nga baziteeka ku mmotoka. Babisanze wa mwami Muonge, kati olumala okubba mmotoka yo nga bajjako ki? Bajjako namba puleti. Olekisa bongere jemula be UAT etegeda kubera UAR olumala okubanga bakola ki bataka ko buno obuma bajja ko nga deni basako namba plate endala obubbi bw'emmotoka buno n'obutemu ekongo waliyo amannya abiri agavaayo ennyo okuli erya Samunga ne Maskini bagambibwa nti be bagula emmotoka eziba zibbiddwa mu Uganda ku kimmotoka eziremedde ekongo Muhangi alabula abantu okwewala okumala gakolagana na buli muntu agamba nti alina obusobozi okujjayo emmotoka kubanga abasinga babeera bafere. Mu bufu bwe bumu obwo n'abaali benyigira mu bubbi abakulembeddwa Padre Serunjo gy'amanyiddwa nga Sobi nabo baavaayo ne boogera obukodyo obukozesebwa mu kubba mmotoka era ne bategeeza nti kati bakwataganye ne poliisi okulwanyisa obubbi bwa mmotoka. Kankutwaleko mu bubbi nga obw'emmotoka. Obubbi bw'emmotoka buno abantu balina okwerinda ennyo mu Christmas nga zino topakinga mmotoka ku kkubo n'ogireka nga tewali musirikale. Buli w'opakinga sala amagezi olabe nti omusirikale waali muweeyo 2,000 akuuma emmotoka yo. Mmotoka si munnyo nti buli maka weeguli ojja gisangawo. Oziraba nnyingi zitambula naye oyinza okunoonya amaka mwe ziri nga tegawera 50. Kakati bw'oba olina emmotoka yo gikuume. Ate abamu emmotoka tebayaabu tebayiye n'ayingira ne munne mu bbaala n'akwasa munne ekitumuluzo n'agenda n'akisalako babeera awantu awalala ono najja n'asimbulawo emmotoka onanneekwasa nga twayingidde babiri tubadde tutudde babiri emmotoka bagigyewo twazze babiri bagitutte nze mba nina problem tunoonya aba kakati era teweesiga nnyo munno
kumuwa bisumuluzo byonga tomumanyi nyo. Fayiro kubiwa motoka zezimu kuzetwa kulaga omwaka guno. Era tukubiriza kwongera kubeera bulindala. Naddala munnaku enkulu zino ng'omwaka tuguwumba wumba. Ababbi amaaso baba bakanodde. Katumule mu Katonda bwe tudde era tuwongere okukulaga ezimu ku fayiro ze tukozeeko mu mwaka 2017.